The Newsroom, where untold story is revealed. Uganda baby, Uganda baby, Uganda baby, Uganda baby, people power, people power. I say people power, power, power. Never. People power, power, power. Ebuvanjuba n'ebugwanjuba ewaka wasigalawo ewasinga. Beyond the Newsroom gwe mukutu ogukuleetera ekyo ekisinga. Katiranga naffe ng'oyita ku noti 771 44 53 68 ne noti 74 26 41 57. Na bino bikulu tetulanga bafere, tetulanga basawo ba kinnansi n'abagwa mu kkoowe eryo. Mwebale kutuwagira. Thank you. Baganda bange bano abatugoberera be bamu abali mu zibaala kino okwetoola eggwanga lyonna, nabo bakaaba mu mitima gyabwe, nabo kibaluma kubanga bamanyi tulwanirira bo. Era bw'okwata bendera eno bw'alaba nga bakuba emigo ne bendera eno ne bakusindikira embwa nga bye bakolanga mu apartheid South Africa n'ekuyuzayuza nga beyuza bendera y'eggwanga, nabo kibasoomooza mulo. Ekyo kya bugagga, ekyo kyamaanyi. Temukirekerawo baganda bange, temukirekerawo. Batukuba tiyagasi ekyonga ne bendera y'eggwanga, nabo batuuka ne baswala kuba bamenye etwetoolodde. Ate omulembe gwe tulimu gudocumentinga buli kimu. Buli akola ekikolobero ku Munnayuganda abeera documented. Bakale Kayihura mubamanyi, bani bonna bonna mubamanyi, ba Frank Mwesigwa mubamanyi. Baganda bange tukyali wano ebbanga ddene nnyo, nabo bakimanyi. Olunaku lugenda kukya, wabeerewo amazima, wabeerewo obwenkanya. Oba tunaabaawo oba tetuliiwo. Museveni yali atiisatiisa mukagurupu kya Kyagulanyi nga bigimalawo, naye abato musituse mwena mwena tebasobola. Nekino kankibabuulire, mwabali wano ekira, mwabali wano ekira, abo nga bwe mulaba batugoberedde era bwe tunaavaawo era bagenda tugoberera. N'ekyaddondo enkya batugoberera eruweero, batugoberera eggulu, batugoberera mulata. Naye mwe muli njagala obbakyaginga mumanye nti mugenda kusigalawo. Oyo tiyagaasi gwe batukubye tebasobola ffeffeka ab'ekira, tebasobola mutukuba lunaku lulamba kuva ku makya ssaawa 1 paka 12 n'enkya n'olweggulo tebanasobola kikola. Kyokka wano kirawokka tuli wano ne mu Kampala yonna baweddeyo bagoberera Kyagulanyi. Ekitegeeza ffenna bwe tufuuka Bakyagulanyi baba tebakyalina gwe bagoberera. Kaba kaweddemu. Ekyo kyemba nkibagamba, temuggwangamu maanyi, musigale ku mazima. Basobola obbakuba tiyagaasi. Njagala bibabuulira bino kyemukoze olwaleero ne mutaggwamu maanyi. Baana ba maama, ne bwe ndiba siriiwo mukolanga bwe mutyo. Sisobola kubeera mu bitundu byonna omulundi gumu. Naye baganda bange bwe munaasalawo mwena ne mutuuka abakulembeze tusobola okukikola. Tesirina njawulo ku mmwe. Yesu Katonda yampa eddoboozi era kyekyo kye njagala okugabana naawe. Bakiyita confidence, bakiyita confidence, okwekiririzaamu. Tewali njawulo ndala yonna yonna. Njagala okulirize, tewali kakodyo ka njawulo. There is no secret. Mubeera mubuuza kyama ki ekiri emabega wa Bobi Wine. Ekyama kiri nti tewali kyama kyonna. It is about kwekiririzaamu. It is about confidence. A man who is confident wins the war even before it starts. Omuntu oyakkiririzaamu awangula olutalo newankubadde luba terunnatandika. Naye omuntu atekkiririzaamu wawanguddwa dda emirundi ebiri. Twekkiririzeemu kubanga tuyimiridde ku mazima. Kati njagala buno obubaka bwange lugende eri abasirikale bonna, lugende eri abapoliisi bonna, lugende eri abo bonna bonna. Nabagambye dda nti tewaliiyo basirikale babi, tewaliyo basirikale babi, waliyo bakomanda babi. Mwe abasirikale temuli babi. Njagala buno obubaka butuuke ku basirikale bonna. Mwe abali ku barracks abasinga ku mwe muli bavubuka. I know you are young men and women. You are on TikTok, you are on social media. You are our brothers and sisters. Muli baganda baffe, mbamanyi mwetoolodde awo, era manyi mumpuliriza. Njagala obbawo obubaka buno baganda bange. Tubawa ekitiibwa. Muli bannayuganda. Naye gwe omusirikale oba wa poliisi tolina njawulo kuva ku musalawo. You are not different from a doctor or a nurse. You are not different from a teacher. You're not different from a musician like me or King Saha. You're not any different from a market vendor. Temuli banjawulo kuffe. Namwe muli bannayuganda. Bwe tuba tukutte bendera y'eggwanga eno, nga tulwanirira amazima, nga twagala okukomya enguzi, namwe tubalwanirira. Namwe tubalwanirira. I'm fighting for you and for me. Watoto wako na watoto wangu wasome vizuri wapate future njema. Madamu wako na madamu wangu wapate vizuri wapate matibabu mema. Mabasirikale banange tetulwana nammwe, tulwanirira mmwe. Bano babakozesa, babakozesa nga tools, babakozesa nga abasirikale bwe bakozesanga mu apartheid South Africa, nga nabo baddugavu, nga nabo banyigirizibwa, naye nga be bakozesa okutulugunya bannaabwe. Bwe nzija ne ŋŋamba abasirikale basasulwe bulungi, ne ŋŋamba abasirikale balye bulungi, balekerawo okusula mu buyunipo tebubeekya bwe mama ingia pole. Abaana baabwe basome bulungi, basikoze bubi. Bannange mukola nnyo mu abasirikale, mukuuma ebintu byaffe n'eggwanga lyaffe. Bwe babawa omuliro ne babaleeta, bwabawo accident mwe musitula awabi. Mukola omulimu munene nnyo. Yemmwe yunifoomu yammwe bwe muba mugyetegereza, eno baweesa ekitiibwa, eriko bendera y'eggwanga. Eno bendera y'eggwanga bajjajjaffe abagireeta, abagitandikawo yali etegeeza buli munnayuganda kwenkanankana na munne. Bakola ensi eno Uganda nga bagijja ku bazungu abaali bagiwambye okumala emyaka egisukka 6, nga baagala ffe abazzukulu tugyeyagaliremu. Oba oli musawo, oba oli muyimbi, oba oli musomesa, oba oli wa poliisi, oba oli wa prison, oba oli wa UPDF, oba oli nini, ffenna ffenna tugyeyagaliremu. Amawanga agakulaakulanye bwe batyo babeera. Mmwe muli baganda baffe. Nze omu ku baana bange yaŋŋamba njagala kubeera police officer, ne kinnuma naye nga kyayagala, kubanga ye bw'asoma wali alaba owa poliisi yakola omulimu omulungi, oba yasuubira okukola omulimu omulungi ogw'okukuuma abantu. You are officers of the law. Muli bakuumi b'amateeka, tebalina bakozesa kumenya amateeka, kubanga babakozesa ekiseera kijja kutuukamu. Bannaye mujjukira Afande Omala eyakubanga Besigye jeeke, nga Besigye avaayo ayogerera biruma Afande Omala, naye namukuba jeeke n'amunyigiriza. Walaba Afande Omala bwe yafudde nga talina kitiibwa, ng'azalayibwa. Bwe batyo abamanyi Afande Fulugunyu mumumanyi, n'abalala abamanyi Afande Kaweesa yali deputy IGP nga yakuba abantu embooko abatalina kye bakoze, bamukuba amasasi naye yafa olwa sisitimu etakola. Afande Kirumira yali mukwano gwange, muganda wange. Bonna bwe batyo baali. Njagala mumanyemu abasirikale, tetulwana nammwe, wabula tulwanirira mu Uganda, tulwanirira Uganda empya. Uganda empya naawe owa poliisi, omwana wo asobole okugenda mu ssomero lye limu n'omwana wange n'omwana wa minisita. Bwe twasoma n'abaana b'abasirikale, naye baalinga proud kubanga taata we oba maama we aweereza eggwanga. Maama we oba taata we officer of the law. Abaana abo nga bamanyi patriotism. Naye lwaki poliisi tugyonoona ku lw'omuntu omu ow'omusajja omukadde w'emyaka 85 agenda okutulekayo nze naawe tusigale mu Uganda? Abasirikale benjogera manyi mubiwulira, era manyi mukkiriziganya nange, era nkimanyi bulungi nnyo Timuwagira enkyukakyuka kuba mu kulonda kwonna n'okwa 2021 twawangula mu balakisi zonna. Kimanyi bulungi nnyo, temuwulira bye njogera. Ababakozesa okutukuba teargas ne mumenya amateeka, batulina kubanga tuli mu kampeyini ne mutomera Bannayuganda ne mubatta. Bannange ekyo ekintu si kirungi. Tulwanirira mmwe, bakazi bammwe babeere bulungi, mubeere ne kye bayita decent accommodation. Bannange kambabuulire, mu nsi ezikulembera obulungi abaweereza b'eggwanga basooka okulowoozebwako, abasawo, abasomesa, abakuumaddembe, abapoliisi, abamagye, aba prisons. Eyo ye pillar y'Abannayuganda. Obulamu bwaffe businziira ku basawo okubanga tuli balamu. Obwongo bwaffe n'okumanya ekigenda mu maaso n'ensi okulaakulana kisinziira ku basomesa. Eddembe lyaffe n'eryobwebange n'okuba nga twetaaya mu nsi yaffe n'okuba nga tewali agenda tukolako kikobero kisinziira ku bapoliisi. Ensi yaffe, ensalo zaffe okuba nga tezirumbibwa kisinziira ku bannamagye. Abantu abo mu Uganda empya bandibadde basasulwa bulungi ate ku budde, nga basomesa tebalina kwekalakaasa, nga basawo tebalina kwekalakaasa. Naye kati tulaba n'abasirikale ba UPDF bagenze ne balumba wano ne babba kubanga muli baavu. Baganda bange, tulwanirira mmwe mu Uganda empya. Nze nkibagamba, omusirikale ajja ssembayo okufuna omusaala omutono ajja kubafuula miliyoni namba, ate temujja kusosolebwa mawanga. Tumanyi bulungi nnyo tewaliwo abantu gwe bajja n'omutraininga ate ne bamupromotinga n'afuuka boss wo, n'afuuka afandiwo, n'afuuka commander wo, kubanga ye lwakabira eri ey'abali abatufuga. Ekyo tekijja kuddamu kubeerawo mu Uganda empya. Mu Uganda empya omusirikale yenna okuleetebwa mu magye oba okumupromotinga omuwa rank kijja kusinziira ku mpeereza ye, nga n'okusingira ddala empeereza eyo erina kusinga kusinziira kussa kitiibwa mu ddembe ly'abantu ery'Abannayuganda. Baganda bange abasirikale n'abapoliisi, ekyo kye twagala okukola mu Uganda empya. Dear police officers and soldiers, this is your country too. This is your home too. And this is your moment too. Majority of you are young people like many of us here. In fact, I'm older than many of you. None of you has ever seen another president. So I understand when you behave like there's no other Uganda. Temuli basirevu. You are not a colonial army. You are not a colonial police office or police force. You are supposed to be a police service serving Ugandans. Ekyo mwamaze okibagamba. Kati obubaka bwe njagala okubawa, baganda bange, bino byonna byonna bye mulaba bikolebwa, bino byonna bye mulaba bitukolebwako, babikola balemesa okwogera nammwe, naye oluvannyuma lwa byonna yemmwe mubeera n'ekigambo ekisembayo. Bataano, yemmwe muyina obuyinza obusembayo. Kino bwe kibagala kibagambe singereza emazima. Muganda wange, yemmwe muyina obuyinza obusembayo. Era protest vote zetujje twogere, tujje twogerako ebbanga lyonna yakubagamba Museveni bino yabikola mu 2021. Mu 2021 omulama gwe twali tusinga okwagala gwali gwa kuzuukusa mmwe Bannayuganda, naddala mmwe abavubuka, mwe abaana ba ghetto abamaze ebbanga nga babalowoozesa nti abalina obbakulembera n'obbasalirawo balina kuba bali bakiboosire, bali bannasoma, bali ba professor, bali ba professional politician. Nedda ssebo, ebisalibwawo ba politician byaffectinga mmwe. Ebyobufuzi ebisalawo ssente meka z'olina mu nsawo, ebyobufuzi ebisalawo oba olina eddagala mu ddwaliro oba tolina, ebyobufuzi ebisalawo oba weetegerera oba teweetegerera, oba bw'ofuna accident ku booda ojja kulemala oba oba ojja kujjanjabwa, demu oba aba mimba nakubawo ddogo. Ebyobufuzi bye bisalawo oba omukazi afa azaala oba omukazi alama. Ebyobufuzi bye bisalawo sente zo omwana, sente zo meka, sente zo omwana wo, sente meka z'asomera. Ebyobufuzi bye bisalawo, ebyobufuzi bye bisalawo oba olwo oluguudo lw'ovugirako emmotoka yo oba booda lwa kolasi oba lwa ttaka. So mu 2021 baali tebaagala tubabuuse nti mwe mulina obuyinza. Kati kambabuulireko, bwe mwamanya nti mwe mulina obuyinza baatya nnyo. Kati mission gye tuliko yakugatta ggwanga lyaffe lyonna. Museveni atufuze kubanga twawulayawula mu mawanga. Mwe Abaganda mulina kuba mwekka, Abacholi mulinamu kuba mwekka, Abanyankole mwekka, Abakiga bwekka. Bannange, ako nako twakaye. Ako kaweddewo. Abaana b'Olwacholi babitegedde, Abeerano babitegedde, Abanyankole babitegedde, Abafumbira babitegedde, Abateeso babitegedde, Abaganda babitegedde. Ffenna ffenna tuli Bannayuganda. Era luno olutalo olw'okwenunula tululimu nga Bannayuganda. Ffenna tuli Bannayuganda. Eno bendera yetugatta. Oba oli wa kabira ki? Nze ndi musajja Muganda, nze mubanda wa Kabaka. Naye kabira yange ngireka mu nnyumba yange. Bwe nfuluma oluggi nfuluma nga munayu, ne ndimba nga munayu, era ne ngatta buli muntu yenna munayu. Era ako nako twakayiye. Yafuba nnyo okukozesa abantu. Yafuba nnyo okukozesa abantu okuva mu bitundu bya Uganda eby'enjawulo okutwawulayawula. Oyo Bobi wa Baganda yekka. Ekyo bwe kyagaana n'akozesa ne baganda baffe abaawano nga baagala okulaga ensi olw'okuba nkolagana n'abantu ab'amawanga ag'enjawulo musaagala Buganda. Muli basiru. Kabaka kuva edda nga yaniriza abantu wano, ate naffe Abaganda tujjudde mu bitundu bya Uganda eby'enjawulo. Ffenna tuli Bannayuganda era tujja kwagalana, tujja na kuwasagana. Kibalume. People power. Our power. NUP. Everywhere. People power. Our power. Kati ne kino kibagambe baganda bange. Bwe babba akalulu kaffe mu 2021, ng'ebitongole byonna babiwambye, ne kkooti ne bagiwamba, Ssaabalamuzi n'alaga kyekubira. Twajja ne tubagamba omusango tuguleese mu kkooti y'abantu. Ekkooti y'abantu yemmwe. Era ekkooti y'abantu egenda kutuula ennaku z'omwezi 15 January. Era buli omu ku mmwe agenda kubeera Ssaabalamuzi. Ku lunaku olwo lwe mugenda okusala omusango. Bino byonna bye mulaba ebitukolebwa bassebo ne bannyabo. Bwe mugenda okusala omusango, yemmwe muyina obuyinza. Olunaku olwo bwe mugenda okusala omusango ogw'otutulugunya tukuba tiyagaasi nga tetulina musango. Olunaku olwo bwe mugenda okusala omusango, ani ali ku mazima? Olunaku olwo bwe mugenda okusalawo oba tununula eggwanga nga n'abapoliisi baffe tubanunula n'amagye gaffe. Olunaku olwo bwe mugenda okusalawo, bwe mugenda okusalawo ku byenjigiriza, bwe mugenda okusalawo ku byentambula, bwe mugenda okusalawo ku by'emisolo, bassebo ne bannyabo ku lunaku olwo bwe tugenda okusalawo nga n'omusango omukulu ogw'okusalira Museveni ogw'okutuviira mu law. Naye ng'omusango ogwo tetunnagusala, twagala tweteeketeeke okusala omusango ogwo. Twagala twetegekere okusala omusango ogwo. Mugende musale omusango ogwo nga mumanyi amazima. Bino bye mulaba tulina kuba nga tukola campaign. Ne bannange zino si campaign. Luno balufudde lutalo. Balufudde lutalo, balina ebyokulwanyisa. Ekyokulwanyisa tulina mazima na bendera na mazima na ggwanga lyaffe. Naye mmwe musalawo. Era zino campaign tuzikozesa kuloopa eri mmwe kuba mmwe balamuzi. Era omusango ngubaleetedde bassebo ne bannyabo abalamuzi. Mmwe mugenda okusalawo ku lunaku olwo. Mmwe mugenda okusalawo oba Bannayuganda beegiza obuyinza bwabwe. Emitendera gigino ogusooka gwa kukanoonya. Era ssaawa zino tuli mukola ki? Ssaawa zino tuli mukola ki? Ssaawa zino tuli mukanoonya. Ebyo ebyuma temubisikasika, saagala bigwe. Ssaawa zino tuli mukanoonya. Tuzze tubasaba baganda bange. Balowooza mu guno omulamwa gwa Bobi Wine temumukkiriza kutuukayo eyo. Mumugalire tatuuka e Kasokoso. Nabadde ku rediyo nga ndaba ab'NRM bwe tuvuganya nabo, naye nga bwe balagira poliisi n'amagye tayita mu luguudo lwa koolaasi, era amagye ne gabikola. Tayita mu lwa koolaasi. Balowooza mbu bya Kyagulanyi yekka. Naye bannange ngenda kuba mbeerewo, naye mukyaliwo. Era bwe muba musazeewo nga bwe ngenda okubasaba nti buli omu afuuke Kyagulanyi, musobola okwekolamu omulimu. Tebabatiisatiisa. Byabakama looya, byabakama mulamuzi. Naye abadde ku mawulire ng'agamba abantu mutemubeete musigala bwe balondera. Baganda bange njagala obbabulira, mumpulirize bulungi nnyo. Buli w'okola ekintu nga kiri mu mateeka, baba tebalina we bakuyita. Buli w'okola ekintu nga kiri mu mateeka, nga tubakiriza amateeka. Ekirungi twagasoma. Banaye tuli babi. Bano tebatusobola n'omulundi n'ogumu. Kambabulire kino. Njagala mwekolemu eggaali nga si ggaali z'abayaaye wabula ez'abavubuka abategeevu, nga bwe kyali ku independence, nga ba Martin Luther ne Malcolm X bwe bakola, nga ba Mandela bwe bakola. Baganda bange, abasajja abo bawandiika ebitabo era ebintu babifiriminga, era tubiyigireko tubikole naffe twenunule. Ate tulina omukisa guno. Ba Mandela baali tebasobola kulonda, naye bafuna chance okulonda, bakuba abazungu akalulu. Abaniga mu Amerika mu kyenkaaga baali tebasobola kulonda. Wano waliwo okulonda newankubadde bakufudde kwa lutalo. Bagambye akakiiko k'ebyokulonda kagambye abalonzi abeewandiisa bali 21 million, abasinga 90% muli bavubuka. Myaka gyammwe, nsaba tukikozese. Mwekolemu omulimu, mpuliriza, mwekolemu omulimu. Zino ziriko n'ebya black. Daddy Magic kyentetye. Kakati bannange, bambabulire kino: mwekunge, mutambuze obubaka buno, munyonyole abantu ng'otandikira ku maama wo na taata wo, onyonyole boss wo, onyonyole mikwano gyo. Mwekolemu omulimu, makinga sure olina wakiri mikwano gyo 10 abakkiriza mulamwa guno. Bannange, bino si byakola fujjo, bino byakununula ggwanga lyaffe ku mirembe gino gyonna gyonna. Mandela yali looya, ni Steve yali looya, ba Walter Sisulu abamu baali basomesa. Naawe oba oli musomesa, oba oli looya, oba oli musirikale, ffenna kitukwatako. Mwekolemu omulimu guno tutuuke 15 January nga tweteeseteese. Okere ku makya ogende olonde. Nakomye ku Byabakama gagamba mbu temulina genda kuuma kalulu. Amateeka agafuga okulonda kwa pulezidenti galagira nti omunnayuganda ng'amaze okulonda waddembe okuyimirira mita makumi ameka, emita makumi ameka, emita makumi ameka okuva ku meeza we balondera? Emita 20, emita 20 zenkana okuva wano nekwekyo ekisingawo. In fact, ezo zirabika mita 50, muyinza n'obbalwa mita 30. Mubeere nga mulaba nga ne kamera zammwe zikola. Tolina musango gwonna gw'ojja kuba nagwo ng'olina bendera ya Uganda. Buli omu abadde agamba obululu babubba. Museveni yavaayo n'agamba twabba akalulu ke, bwe twamubba obululu 2 million. Naffe tulumiza Byabakama okubba akalulu. Kati buli bwe batu ffenna tugamba nti babba akalulu, kati ffenna tukakuume, ffenna tukakuume. Naawe wa NRM oli munnayuganda, kwata bendera yo, kuba eno bendera ffenna yetugatta. Tugambe tukuume amazima. Tewali byakulwana, tewali byafujjo, just kuuma akalulu. Mwenna mugende nga muli bannayuganda, mutunule nga ne kamera zammwe ziraba. Mwami Byabakama, ekyo kikyamu, ekyo kimenya amateeka. Baganda bange, temuvaawo. Kaakati bwe bagezaako ne babba akalulu kammwe nga tunatuuka nakabba, mutunule, mufune calculator buli polling station, mugatte omugatte pulezidenti afunyewo meka wano mu constituency yonna, afunyewo meka. Tokoma ku bya MP. Aa, bannange, emwe mugenda okubeera aba agent. Omulundi guli aba ISO n'abapoliisi bagenda nga banoonya aba NUP aba agent, tebagenda nga babakwata. Kati mbasaba buli omu abeere agent, tebabatiisa. Gamba ne kino: Uganda erimu ebyalo 777,000, naye abapoliisi tebawera yadde 500,000, tebawera yadde 4,500. Naye Uganda eriko ebyalo bimeka? 77,000. Bagambye bano batiisatiisa nga bagoberera bakulembeze. Ssenyonyi aliwa? Mumusaleko. Kyagulanyi aliwa? Musaleko. Giddeko patrol 40 ezingoberera, tekuli ambulance n'emu, era zigenda kuvaawo zingoberere yonna. Bwe tunaalondera, bayinza okuba beetoolodde ennyumba yange nga bansibidde waka, oba nga bampambye bantutte Karamoja, nga intaneti bagiggyeko, ng'amasimu bagaggyeko. Bino mbibagamba nga bukyali, mu byetegekere era musale amagezi amalala. Muli bavubuka bato, amagezi ge mugenda okuwuliziganya, amagezi ge mugenda okuwuliziganya. Guno omulembe gwaffe tuli non-violent. Twabadde mu debate eggulo, abapoliisi bagamba Bobi Wine lwaki agamba ndi muyekera. Museveni yeeyita saabayekera, ate yatta abantu baffe. Obuyekera obwaffe bwa ddembe. Ekyokulwanyisa bendera, ekyokulwanyisa mazima. Nakuŋŋaana mwenna. Bajja bakuba mu tiyagaasi, bwe muba temukasute mayinja, bakuba wano nga mudda wali, bakuba wano nga mudda wali, temusaasaana, mukuume nga muli wamu. Tebasobola kubikola buli kyalo kyonna, buli constituency yonna, buli kibuga kyonna. Tebasobola kikola baganda bange. Ekyo singa kibayingira mu mutwe, maama nnyabo. Ekyo singa kibayingira mu mutwe. Kati kambabuulire, Omar El Bashir gwe bajjako e Sudan ng'okwekalakaasa okwo kwakulemberwa kawala kato, oyo yawanga Museveni ssente. Oyo amagye nga g'amaanyi nnyo, bajeti y'eggwanga lye nga yamaanyi nnyo, naye tosobola kumalako n'abantu naddala nga bali sensitized, nga bali politicized, nga bamanyi amazima, nga bamanyi ebyokulwanyisa ebikulu bye bakozesa nti ge mazima ne conscience y'abantu. Wadde beebuzaabuza, naye amawanga gonna gatutunuulidde, ne UN etutunuulidde, tebasobola tutta ffenna. Saawa zino Museveni akyayina omusango gumuli mu bulago olw'okutta abantu baffe abasukka 100 mu 2020, wadde yagamba mbu yatta 50. Okitegeera? Njagala mbabuulire, abantu be mutya ye mmwe mwe basinga okutya. Teweewuunya omuntu atambula n'emizinga yonna gye tugenda, mugenda balaba ku kamera nga bambadde enjegere z'amasasi, bazambaza abaana bato b'emyaka gyammwe, ajja atambula ne kajegere n'amasasi gano agakuba ennyonyi. Kyogamba erya pisito lyo terisobola kunzita, olina kukwatagana amanene ennyo. Byonna byakutiisatiisa, bazannya na bwongo bwammwe. It is a mind game. This is a mind game. Buno bwongo bwammwe bamakinga sure gwe bakuba bamukuba nnyo ne batuwamba ne batulugunya. Naye essaawa zino we twogerera amakomera gajjula dda. Nze bawamba dda ttiimu yange yonna, ba Eddie Mutwe bali mu kkomera, Waiswa Mufumbiro ali mu kkomera, Achileo Kivumbi, Bobi Yanga, Bobi Giant bonna bali mu kkomera. Ttiimu yange yonna yonna eri mu kkomera. Bwe twabadde embalala bonna kati bakakwata abantu 417. Ttiimu yange yonna yonna, naye balaba temuggwayo. Bannange temupowa, bannange temupowa, bannange musigale nga mugenda mu maaso. Kati njagala kumaliriza, njagala kumaliriza kubanga tugenda walala. Obanga olina ky'olwanirira, olina okusooka n'okifuula clear eri ensi nti kikyo. Olina okusooka n'okimakinga clear nti gwe mutuufu. Bwe tuba tusoma amateeka batugamba he who goes for justice must have clean hands. Oyo ayagala amateeka alina okulaga nti ye mutuufu. Kyova olaba tukwata bendera y'eggwanga ng'akabonero akalaga nti tulwanirira ggwanga lyaffe, tetulina musango. Ne tutambula mu ddembe era tuba discourage okukola effujjo lyonna kuba ensi etutunuulidde. Naye okusingira ddala bannange njagala mufune obuwanguzi. Tulina obuwagizi bungi okwetoola eggwanga lyonna, naye tulina omulimu ogw'okufuula buno obuwagizi obuwanguzi. Buno obuwagizi tubufuule ki? Buno obuwagizi tubufuule ki? Tusobola okukikola bwe tuvaayo ku makya ne tulonda ne tugoberera embeera eno. Bwe kinaabeera clear nti Museveni awanguddwa, bwe kinaabeera clear amazima ga Katonda mu ggulu ajja kuwanika. Temubeera na ssubi mu Byabakama. Byabakama si gwe musuubira obbalangirira, mugenda kwerangirira kuba amazima gajja kubeerawo. Bwe mulonda ne mugatta ebivudde mu kulonda buli wamu mu buli disitulikiti, disitulikiti zonna eziri mu Uganda, akalulu bakabbira ku tally center, bakabbira ku disitulikiti. Naye bw'oba omanyi ze tufunye ku buli polling station ne tugatta zi constituency zonna nga tuwangudde, eyo disitulikiti emu tuba tugiwangudde. Wakiso nga tugiwangudde. Byabakama byatubuulira tebitukwatako kuba amazima mujja kugaba nago nga mulina ne risiiti. Disitulikiti eyokubiri tugiwangule Kampala, eyakusatu Mpigi tugiwangule, eyokuna Mukono tugiwangule, n'ezo zokka zokka. Kabaka Ekifaananyi kiri kitya? Era bwe muwangula, bwe muwangula, bwe muwangula, mutandikirangawo okujaganya, mutandikirangawo okujaganya. Temulindiriranga zino TV ezimu mukozi Museveni z'akozesa okulimbalimba abantu, okucreatinga mind game, okudefeatinga obwongo bwammwe. N'ekino kankibabuulire, eno ebadde nga nkola ya Museveni nga wano ekireka oba wano enakawa oba wano bweyogerere. Njagala mumpulirize, ebyokulonda bituuka e Karamoja nga tebinnatuuka Bweyogerere. Abantu b'e Bweyogerere mwe musooka okulonda. Ne mubala akalulu kammwe. Naye mu zino TV Museveni z'akozesa basooka kulanga mbu bwebwe abimu. Ne balanga obw'Ekalamoja mbu Museveni afunye 90, mbu Ekiruula afunye meka. Gano tebabulanga mbu baagala babakutula emitima mukowe. Njagala mugende ng'obwongo bwammwe buli prepared. Nga buli prepared. Nga mumanyi nti Museveni agenda gezaako nnyo. Agenda gezaako nnyo okuzannya n'obwongo bwammwe. Mubeere nga muli aware. Ng'alinayo by'abagamba naye nga mumanyi amazima. Bajja gezaako basaasaanya. Temusaasaananga. Bano nabo bakoowa. Nze mbagamba mu kkubo. Abatukuba teargas nabo balina amaaso n'ennyindo. Era bibabalagala. Era bwe bamukuba wano muveeyo mudde wali nabajja babalagala. Ate batuuka ne bakoowa. Ye nga njogedde nnyo lwaki sikomaawo. Beyond the Newsroom, where untold story is revealed.